Oli ku Inside Channel UG, webale emirimo gy'okola onako lwaleero, nkwebazaako yonna gy'osinzidde, webale kubanga munange ofisa kadde n'oba ng'oyitirako waneeno osobole okubanga omanya ebigenda maaso mu ggwanga Uganda. Nyongera okutumirako abantu baffe mwenna abali mu bitundu by'ebweru mukola omulimo gwa kabi, era sijja kubanga ndekerawo kubanga mbebaza. Onako lwaleero tuyina story y'omwami ono munnange, omwami yeewunyisizza ensi si oluvannyuma lw'okubanga yeekubisizza ebifaananyi nga ayina olubuto. Abantu obwedda ku social media buli muntu yeebuuza kijja kitya okubanga omusajja ayina olubuto. Munnange nno kansoke mbannyonnyole ku nsonga z'omwami ono. Ono omwami muyimbi w'omu America era nga ayitibwa Really Nice X. Oyo omwami ono muyimbi mu America era be bamu ku bayimbi America betunuliza amaanyi oba upcoming artists abasinga mu America. Naye nga omwami ono musiyazi musiyazi eranga nga ulaba ekifaananyi ekyo bwe kifaanana nti ali lubuto. Okubeera omusiyazi omanyi ebika by'abasiyazi byawuka, mulimu omusiyazi nga yaava, mulimu n'omusiyazi nga yali ng'omukazi kwegambo banki nnyonnyole bwentyo. Kati ono omwami ali mu kika ky'abakazi, musiyazi musajja naye ali mu kika ky'abakazi, kye kilwaki olaba nti ayina olubuto. Naye kino kyabadde kyamagero nnyo era kyabadde kyewuunyo, kyabuutikidde ensi kubanga buli muntu yeebuuza omwami ono kijja kitya okubanga ayina olubuto. Sijja balimba story eno ngezezaako ginoonyereza naye nga mbutuufu nange kintabudde kintabudde kubanga ngezeza kukubanga nonyeza story ino. Nkakase ddala omwami ono ali lubuto, naye munnange buli w'otuuka ebifaananyi byo byonna ebiri latest biraga nti ddala kituufu alinga ali olubuto. Ebifaananyi byo byonna byakateekayo biragira ddala nti ali lubuto. Oba tugambe nti waliwo mukwano gwange yangambye nti omwami oyo olubuto talwina naye nti mbu software bino ebya editing nti ekifaananyi beeditinze kyediting na asobola okubanga bamuteekako olubuto ngera bwe tuzze tubiraba. Natera kiyinza okubanga era kye kituufu nti ekifaananyi beeditinze kyediting kubanga kizibu sanga omusajja ayina olubuto. Oyo abatatumaze naye nga byebyo bigenda maaso. Omwami oyo yalabise nga ayina olubuto era yabuutikidde kwegamba yabuutikidde ensi buli muntu waali obwedda yeebuuza ki ekigenda maaso n'omwami olubuto yalugyewa. Naye nga byebyo ebigenda maaso busaidi ya mu America tumanyi buli kimu kisoboka, bintu bingi oyinza osanga olubuto alina nga bamupaatiseeko olupaatiike. Mu America tukimanyi nti bintu bingi nnyo ebisoboka eri ensi yakulaakulana nti n'oba oyagala sajja lwe yanyinda okutunula wa osobola ogifuna. Kwegamba America bintu byakyuka buli kimu kyanjawulo eri ensi gye balimu. Ensi ya America yanjawulo nnyo, buli kimu ky'weetaaga osobola okukifunawo. Kisobola kwegamba oba ng'olina akasenteko osobola okubanga okyetuusaako. Twalabako omukyala Bad Braka naye kennyini yatugamba yateekako ennyindo, ne tulaba Michael Jackson naye kennyini yali yakyusa ennyindo. Kwegamba tulabye bangi nnyo abazze beekolako sajjale, ne tugenda waliwo omusajja amuyita Kardashiani naye bamuteeka kama abeere. Kwegamba bingi nnyo bize bibeerawo mu America, bingi bw'obanga olinamu akasente, bw'obanga obadde mukyala basobola okukyusa ne bakufuula ki, ne bakufuula omwami. Anyway, wanuno sijja kubanga nsukawo olwaleero. Mbagala nnyo mwenna ababaddeko abankuumire. Amina.